Ayi saba Juni, siru Juni la bitonde byonna, tukwebaza olw'okutuyisa mu lunaku luno olwaleero, era tusaba otuyise mu kiro kino n'emirembe. Otuseeko omukono gw'obukulu bwo ogw'obukuumi okuyita mwana wo Kabaka bulamu Mukasa oyo akakasa byonna. Otusize obubaka obulimu okumanya n'okutegeera era n'okujjukira. Obwo bunaatuyamba okufuna ennambiko ez'okutambulizaako ensonga z'obujjajjaffe awamu n'okunywerera ku lutendo lwo. Wewaawo.